kutia kwange kuli wamu kuli kukubati bagenda tuteka kechirozo nti abakole ebintu ebyo baba manyi nti government eba manyi kubaba manyi okujja ne baleeta olupapula ne baluwandiika nti tujja enkya era olunaku olwo lwennyini ne bakola ki ne bajja ne bagamba mutwemu ennaku kumi tujjanga kumi na bbiri era kumi na bbiri zennyini ne bajja ku kyalo kye bagambye bannanga ogenda kumatiza otya munnayuganda ng'abantu baalaalise tebaguddeewo obugwi emabenga ewe nali ne munnamawulire nali ndi Masaka ekiro munnamawulire wa TVM n'aŋŋamba nti nzeze kkwata baabijambiya bagambye bawandiise nti bagenda kutema egindi kati njaga kulaba oba bakoze eki Batemye kumakya nankubira nti aa ekyalo ekyo kyennyini baakoze eki Batemye n'omuntu n'ava e Kampala najjo okukwata amawulire g'abantu be bagenda okutema era ne bakola ki ne babatema nga poliisi gyeri so nga basobola okugamba ne bakwata kafyu ne bakuba abaana embongo ne bakola ki ne bakuba ababoodabooda be baagala okubbako obusentesente obwo butonotono nebikwatagana ku bulamu bw'abannayuganda bonna bonna bafuuka nga abatakimanyi kigenda mu maaso so obutalowoozesa bantu nti government oba security mwina kyemmanyi ku kintu kino musitukiremu mutulage ne bali statement ze baakola be mwasooka okukwata ku luli kuba baakozesa system yeri okusinza ku ekyo tulongereko okunoonya ku kigenda mu maaso mbalamusiza nnyo Eddini yange tetendeka mutujju tetendeka kutta bantu etendeka mirembe n'omusajja gwe batajjuza omwazinyi w'omuzikiti day night ku subuhi ku dhuhuri ne ku asuli yakola ddi obuyeekera gwe mugamba ngabeera ku muzikiti ebbanga lyonna mufti wa Uganda lwaki osirika nga ba imamu bo babakwata lwaki osirika nga abazinyi babakwata sina mutawaana kukwata musiraamu ng'alina kyakoze ne bwaba omusiraamu ne ba muganda wange nyina omutawaana munene nnyo okumukwatira obwereere kaweesi bwe yafa tutulesinze abantu ekyenda abaakwatibwa ku bantu kyenda nsanvu baali basiraamu ku bantu abaakwatibwa only 7 be baatwalibwa mu kkooti naye abo abantu abaakwatibwa baakubibwa baatulugunyizibwa tebakyasobola kukolera maka gaabwe tebakyasobola kubeerawo mu bulamu obwa bulijjo kubba bangi bakwatibwa bwereere y'ensonga lwaki ne mu kkooti tebasobola kubatwalayo singa balina obujulizi singa batwala mu kkooti abasiraamu babanye ekyaliwo embalala bwe baakwatibwa ne battibwa ku bwereere wenno ekisingako okunnuma nti abakulembeze baffe mutuula ne musirika ne mutayogera wano kaweesi bwe basa omwana wa Katumba Wamala bazinzeko muzikiti mulamba omwazinyi omuwalimu na bonna kati n'abantu abakulembera obusiraamu kolekolevu batya okupracticinga obusiraamu nga bwe bulina okubeera mbukubanga bagamba the fundamentals abakola obusiraamu nga bulina okubeera mbu be batujju my din eddini yange tetendeka butujju tetendeka kutta bantu etendeka mirembe kyovola tutambuza salaamu buli wetubeera tugamba salaamu aleikum emirembe gibeera nammwe mwenna twagala salaamu eyette abakulembeze baffe mufti wa Uganda lwaki osirika nga ba imamu bo babakwata lwaki osirika nga abazinyi babakwata supreme mufti ow'ekibuli lwaki osirika where are you bwe mutatulwanirira abakulembeze baffe ab'eddiini tutandika okulowooza nti ndowooza eby'eddiini mwabivaako muli ku byansi muli ku byammwe kubanga eddiini egamba kubeerawo ku lwa bulungi bw'omuntu obulungi bw'omuntu okubeerawo obulungi bw'omuntu bubadde attacked mukozeewo ki mwe mutusomesa nti ekibi bwe kibaawo kozesa omukono gwo okiggyewo oba tosobola kozesa olulimi lwo okiggyewo temukozeseza mukono temukozeseza lulimi musirise n'okutamwa temunatulaga nti mwatamwa muli ki kubanga okutamwa batugamba kikolwa kya bunafu naye temutameddwa bino si bya bufuzi bya bulamu bwa muntu omuntu abeerawo omulundi gumu n'agenda muyimirire tutasa abantu baffe